tukoze tutya okufuna connection y'enamba ya mukyala wa Tamale Mirundi Boy Chinkuba kyeyogeza ebinyuma muganda wange. Tamale Junior atabukidde navumavuma abadde ayagala okwana mama omwami oyo ka audio katambudde nga ebyaddala ye abadde serious era bwe yafunye akanamba yonna gye yakafunye ng'akuba essimu bwe yakubidde yakubidde Tamale Emirundi Junior ng'asooka ateekawo obugambo obuwaana kossa n'obukubagiza namwandu maama wa Tamale Emirundi Junior. Emboozi eno njagala oyuze n'obwegendereza era nja kusaba sooka ogimpereka like ate nno Tamale Junior ebyaddala ye atabuse n'agamba nti basajja mmwe muyige okubaako we mukoma. Tamale Junior maama we abantu abasinga baavaayo era nawe ogenda kuvanga ombulira nga bagamba nti wali mukufiirwa ye yalinga eyeetadde ku mudaala mbu yali yalinga eyeetega mu njogera ennyangungu mbu maama Junior ye okunyolwa yakulabanganga naye omukisa obulyawa aso kubanga afuna ki afuna ekiddako naye nga information eyaliwo maama Junior yali tachali imbu yali tachali na mugenzi era bali basigaza kubako nkolagana oboli ya ojibabiramu ngabu abaliko abagala na kati Tamale Junior ye musungu wavu kwabo abakwana mama we era gamba nti mulekerawo ejjogo lino yetagenda kubanga alikiza omukyala yakafiirwa ate omukwano omwami ono njagala olire nga sinna kuba Tamale Junior bwati bwe yali anyumya emboozi nga alagali serious ayagala kwevulunga ki namwandu kino kisesa koze tuchofuna akanamba akosobola kanjira ebira muganda wange kankoleza ka video kacho wano nga kyogera ku TV bona ekinyo kyogera ebinyuma muganda wange eyamuwadde namba teyamubulidde kituufu bwe yagikubye yogayoga mpaka wa Junior bwe yatandise okuwaana ebyaddiridde ngenda kubanga mbikuwulizisa nawe ogenda kuseka owakasente ebyaddala Tamale Junior takoma kubanga yafuna amanya ga kitawe gonna wabula alabika nga ajja kutambulira ddala mu bigere bya kitawe ono yamuvumyevumye kyatamuvumye nga tekiri okkiriza ngati ninyoga sinaba kubanga mukuwa njagala kubanga nkwa Tamale Junior ayetondedde jeno nalweiso ono jeno nalo isonno yomu akubali bazizo bya kitawe akigambiwa era mbu tatabwa Junior ono gwe azamugobera yali avumanyo jeno nalweiso nadala enkumbera ezamuvirako kuva mu State House kati no Tamale Junior ye yetondedde jeno nalweiso era bwati wakozingenda kubanga nkuwa ayiwasingira dalo kunyuma mpa comment yo Tamale Junior alwanira mama we nadala akunsonga zo kumukwana nadala nga bachali mukasera kano akukungu bagira kitawe mama jeno nalweiso kugambi kakana nze kakanya General Nalweiso nfukamidde webale kutuwagala webale kuwagala tata webale kumubeererawo era nze nga Tamale Mirundi Senior aliwo kati advise tuzaagala but with money mami Tamale chali bambi chamunyiza money sent kati you support us olabo obatatufuna empisa ndwaye ni bwaba yagala basirikale abana baba leete baba training bayimba baje bayingire baba training wanga chikirizibwa baba training baba muwenga baba trainings bubanga tuwetu machintu kyotali kati escort wa Bobby Wine tubegayiride tutegedde president wo okay. Bwabanga uli ekyo takisobola bave mu bye mwebi ebyokwefuula alinde bulinza bele commander in chief olowooza Bobwen asobola okutwalayo abaana be ne bafuuka ate abakuuma ddembe oba ne bafuuka abamagye so that naye abeerera ddala n'abamagye ku kidoo kye nja kubuuza ekyo ekibuuzo era nkusaba okinziremu awo mu comment section kati ebyaddala nja kusooka nkujukiza Spurs Tours and Travel bajja kutwala e Canada ku bbeeyi erayisi era ng'abakulu abakugamba ekintu kimu ky'oba okola genda ku ssimu yo ate obakubireko n'ebitundutundu osoosa okusaasulyamu tojja kubanga wejjusa kati agaliwo go Bobwen yandibanga ali mu kattu olw'ensonga nti abamu ku banfanfa ebyo okusinziira ng'omwami Golabo Jen Akiro bakwatibwa ku misango egy'okuyusa okubeera n'ebyambalo ebyamagye oba n'ebintu ebikozesebwa amagye kati nno Jeno Nalweiso agamba nti bakya kwata ddala abo bonna abeerimbika mu kifaananyi ky'amagye Bobi Wine oba ayagala okubeera n'abamagye abaddala akwata abaana be bo abatwaleyo basooka nga babasomesa okufuuka abamagye abajjuvu otherwise ebyo byakola si bituufu bw'ati bw'agamba era gwe okyogerako ki nga gwe atulaba nze empisa zijja nnyo nga nnina ssente bannange naye n'embasi zirina bannange nsiwuuka empisa buli kimu kintama
Nse mwami sa Simon ni mwanga ta government. Nangala bantu ganti nakuwairiza. Kubanga bantu bano bavunana ebintu bingi nakuwairiza bityo plandiki diwe bityo onya kumwenge. Bakenge nkanwa naye kati nakavuddeko. Tata ogwasemba mudali yanga mwana wange. Mvudde kumwengera kubira Joyce eti kuletiza nga bazikabe. Nafa kumwenge. Bakenge nakuvuddeko kati nwa yogurt. Nwa yogurt. So tujja kuba nempisa when support is there. Nga webaddejja so nebaza abayimbi yali enisikini bajja edikenzo ne mama nyamutoro mwebale kujja fresh kid champion yogudu champion yogudu yapa amabugo ya mitwale etano champion mabugwe kumaga wadde tulangira nti twagabani ya banange buli YouTube yali dama bugo gange amanyi stage je tundako ebira kwa ya mabugo accountability bugo uli atatu sa bugo yes bamwe kwa tuliwa kasoko yake junior ya funasente naye kasuku my brother lwaki tosirika lwaki yake junior ya funasente mbwa bado mbanja sente mbombaji amabugo asigwe bande manja kali gobaji amabugo yeye arabi yanga naye teyagatusi kasoko yenja musonjiwa kubanga naye bande mwana wa mugenzi mwetu ade tuna bana abachobo babukoli jabukabira naziru njageno yaiba kuteka teka simanyo oli mugagga oyina amasomero lwaki togena nosomesa mpugo oli mugagga nyo yuwa welese oyina amasomero kapala sibaya masaka yeses kuba time table weteke kosomesa kusawa munana nego wagena mu deep era lugezi gezi oyagala simanya kufuga deep tebakuwadde gwe mpuga buli wobera you want to be a leader kyekizibu kyoyina abantu basanze beetegese bekolede bibiina byabwe mwali mu go forward ewamba bazi era ekyabagobyayo mpuga mujjukira lugezi gezi musanze mbabazi akoze ebintu bye